Grace Costa Namugga. Nkolanga manager farm one. A farm gye nkola ko bagita Kayisa farm. Esangibwa Ebulondo village na babirye. Mbulamuti. District ye Kamuli. Farm eno okulunda kuluddewo nga tulunda ebbanga ddene. Naye olw'ebizibu ebimu ebiteebereka ne tuyimirizaamuko naye oluvannyuma lw'emyaka nga 8 emabega ne tuddamu faamu ne tugitandika bupya. Okusoomoozebwa kwe twasanga nga NAGRC tennaba kujja, ebizibu byaliwo mu nte okuziwasa nga tusobola kufuna breed gy'oyagala. Bw'oba oyagadde breed ey'amata tusobola n'ente nga okugiwasa oluusi tofuna records bulungi kubanga mulina kunoonya bull ebeera okumpi ate oluusi n'endwadde okuva ku bull eri okudda kweno ogenda okulaba nga ky'oyagala kyennyini mu kifo tokifunye. Enkyukakyuka nyingi kanzikubuulire tufuna breed ey'ente yennyini gy'oyagala. Ente eyo bw'eba esaze n'okubira inseminator tinjagala breed weight era ogifuna okusobola okufuna amata g'oyagadde. Then eyokubiri ente ezo zifuna service n'osobola okutekinga records n'omanya nti eno ente ebadde esavingiddwa mu kiseera bwekiti records n'obeera nazo mu kitabo. Era bw'eba ng'ate ebisi.